Government ojiti angaliwe chitiwa. Mutiwe government echitiwa nkambwe. Government yeyo nkambwe ngowefu dajikolera. Kati munnayi beba wayo, nze jali ku bantu beba wayo. Omuyimbi omu kwabo beba wayo. Yagenze nakola ekivulu. Abisi ne mukuto wa Bobi Wine. Nga tannakola kivulu, yalabiddwako ng'agenda wa kiseka. Agaba tickets zowe, agaba tickets chikumi. Free tickets chikumi. 100 free tickets. Aba chikumi wabira bato ne chikumi. Nga bagaba tickets zowe ere, nti abantu bagende balabe. Abantu abe chikumi, nga bakera yo. Nejukira bonna bemanyi, nkolera guno omudala, nze ne guno omudala, bawa kiseka bonna bade bemanyi. Nga bayingira kivulu kya musajja. N'omulamwa gwo kusikiriza abantu abalala nti betuyingidde mu jjemwe mulinda ki sikulwiseeyo ekikumi kyagenze okulaba nga kikyakisigadde kikumi obudde bugenda bakyali kikumi Mick Wine eryajjuza bakyali kikumi ng'ekikumi kigamba bino birimu okuswala anijuba tulina buterefayina tulina amasimu bakebera ekiyerimbu eri abakazi be basinga eri abantu bangi eri bagoba n'okugoba eri wajjudde ng'ekikumi kigamba aka tufulume wano tuve wano bali abasajja banyiivu ekikumi tekyategedde nti bali tebagenze mu kibulu bagenze mu kkomera kali nkubuulira okufuluma omuggo gwafukubi omuggo gwavuze nga guliko n'ekirevu awo nebo zatwalira kudde awaka kuyonsa ng'omuggo babagambye temulina kufuluma wano tulina okukuba ebifaananyi kati mbadde nsaba gavumenti ensonga eno egiyingiremu okwabulakitinga abantu obawamba okusimusanga Uganda ekikumi kyawambiddwa nga newo ogamba nti olaba abakazi bendala bebagamba bannanga mabeere gatuyita tulina okuddayo tuyonse bebagamba temufuluma wano temwesya kufuluma tulina okukuba ekifaananyi kya eriyo ekifaananyi kya eriyo ate nakyo bambi ekyafukubiddwa nakyo kyankwasiza ennaku baakinyizenyize kiti nga tuleera lukululana gye banyigidde mu mabira bannange oba okyayi eyo kwata ku ssimu onoonye ku kikumi ekyo musabire muteekaabe kikumi ekyo mu ssaala abantu bazzeyo waka n'enkovu omuggo gwavuze mu butonde bwe babaddemu nti babadde kikumi buli omu yazzeyo n'ekisago Gravity the city kusonyiwa. No. Baagala mbalimbe bannayuganda mwenna nga tunabakola kintu kyonna. Tusooke tusiime Mick Wine. Kasajja katono okanyomera mitala wa mugga. Bayimbi batono nnyo abadde bayinza okuyimirira mu lugwalo oyo. Naye Mick yagamba mumumpe ne mubakubira ekigwo. Mick webale. Bayimbi babadde bati omusajja oyo. Mwebe bintu ebyayimba ebyekisirwa Uganda we yatuuka oyo music kubategeera naye Mick yagamba mumumpe mubafumulire jogo se wali mazeewo dda kati agya tugamba ki omuntu n'ojooga n'ovuma n'ojooga n'ovuma n'oyogeza ekibuli temuli muwadde akayisa naye wallahi buli kintu kibaako n'enkomerero yaakyo nze nsiima Mick Wine Mick Wine oli musajja bayimbi be Uganda batuna badayinza okuyimirira omusajja oyo ku lunaku lwe lumu yaani aliwo abadayinza oyimiriramu oyo omusajja nagaa munkwasi ku lunaku lwe lumu ani naye Mick oli musajja nnyo Mick weebale nze Mick nkuwa ekitiibwa ate nze banabagamba nabagamba era bannange tukwesaba ssebo Mick tojjanga okwo waliwo n'abalala betugenda okuloopera ssebo Mick Wine waliwo abalala tugenda kuloopera n'abalala Mick weebale yegwe musajja mbasajja abayimbi batono tebakulimba Uganda abadayinza oyimirira mu lugwalo oyo ne Mick weebale oyo omutuwonyeza kadi awo kibayita amaanyi g'abantu era nikugalabako Mick Wine thank you so much assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu olwaleero nja kutwala omukisa guno okwebaza abana Uganda nti at least for the first time mwatuwulirizaako abantu bano baganda baffe nabanyinaffe ffe tubadde tubawagira ebbanga lyonna bakimanyi naye kasita bakeera enkya ne bafuuka nga be bamu ku bizibu gavumenti by'erina okusipendingako sente z'omuwi w'omusolo
amazima tewachali wetavu bwakuba nti atena fe tuchaba spendinga ko sente za fe zaachi government yetu kamudde tujjemu omusolo mufo chokwata omusolo kutaddeyo etukolere engudo etuzimbira amalwaliro etere dagala malwaliro aye ne kwata obumbi amakumi asatu ebuwe ate bano wetuweza fe bulijjo fetu sigalenga tubona abona abana batufa ko malwaliro etere dagala bachala fe bafira mu muleba jibagenza okuzalira olwokula ebikozesebwa nga sende zisobola okukola ebyo weziri bazikwata ate bazispendinge ku bayimbi era tusigalenga ate nafe tukyakwata katonoke tusigaza nako tukabawe amazima tekikola boba nga basalawo kulya sende za state house ebasasule nga babateke ku payroll buli mwezi buli muyimbi bamuterewo musala gwanaafunanga ebyokukomanga waate nakatonoke tulina tukabawe tetujja bikkiriza nti kale ziriba zibawe tetuzinako obuyinza naye omutwalo ogwo gwolinako obuyinza ekigukuweesaayo kingo gw'omuntu olwedde eyalidde gwe bawadde ez'omusolo ogwalizimbye eddwaliro oba okitegeera bannaye temusuka kuba bamirulu bwemuba musazeewo okulya mu state house mulyezeeyo ezaffe katuziwaabo abaagaana okulya eza state house ne temujjanga kulya eri ng'ate bwe mujja ne mulya n'eno nedda mwebale kye mwakoze kye kibagwanira bonna ebintu bibiri ebyayambye Mickey Wine omuntu yenna aliteeka Katonda mu kamwa nzize nga ndaba interview za Mickey Wine ng'akulembeza Katonda ate no munne ng'akulembeza Malala ampuliza ku BTFM bw'oli waana Katonda mu lujjudde naye alikuwaana mu lujjudde Mickey Wine aina empisa Mickey Wine mukopi ngojeko buyisa Mickey Wine ainachi Mickey Wine ali proud of his God in the public ya factor number ebyo bina byemba gamba tali aiza biba gamba mwafuna omukisa gwa bajibu endi fabe mulizi jukinako ndi Mickey Wine takulanga interview natawa mukama Katonda chitiwa Katonda tayiwa bantu bamwesiga mwina mumpulize kati wadende mulwa dengenda kufa ndi Katonda yaba tasobola kuswaza Mickey Wine mu maso ga abalabe nze mukama Katonda we yakujje Misiri nze mukama Katonda bina bayi bali babwe ndina cheyambye Mickey Wine Tiye wana Bobby Wine. Mickey Wine yatobye bibie. Katonda. Bobby tele cha myambi. Yampostinze najo nga shetusi. Sagala mwe kwa sebo muganda wa Bobby Wine. Katonda yayambye Mickey Wine muso azamu masoge mpologoma. Okumanya omuntu aina Katonda. Katonda akoze saba na bebenso bi. Nsobe ichi Katonda jia kwa gravity. Gravity yali ku interview. Ne bamubuza ku mnaga wa oyitagenda funa bantu. Logika le kadima kati ninje ne kanjogere. Logika le Katonda abera kusaidia abanyigirizibwa. Bana Uganda babera kusaidia muntu kuba nyigiriziwa. Gravity yegulumiza Mickey Wine yekakanya. Ntegera boka njogera nga pasa. Ndi ndika kanya babegulumiza. Ndiraga kaba abajira ndinza mukama Katonda wo. Mickey Wine babubuza mu kamera yagamba ze Katonda ya asarawo. Kandi mabitwini myandi yu abantu bagala muntu omanyi bacha abantu bangobera nina reason nyingi. Mbulira. Nina reason nyingi. Abantu bagala ntegera ya muntu. Zake yandi badde best opposition leader na ye olumu byakola bimufula atategeera kati reasoning ya Mickey Wine yedda mu gravity tiyalaga malala nti bannange ngenda kusinga gravity yagamba Katonda ya asalawo banda Uganda ne bagamba mwana ono ategeera mpulira ategeera y'omuntu kintu kikulu nnyo ku success ye nti lulolinaga abantu bano nti oli arrogant teweguya bantu kiriza gana abantu bakama abo You have to respect your customers and bosses. Amalala Katonda tagagala. Mungero mukaga 17 waliwo ebintu 7 mukama byajawa. Wewawo mukaga bya muzizo bya wulira. Engero mukaga kusomese. Waliwo ebintu mukaga tukutogeza no program jire kobo bulango bubuka bubuke. Ngisome Bible. Waliwo ebigambo mukaga mukama byacha byaka bya waliwo ebigambo 7 mukama byachawa. Wewawo 7 bya muzizo jali. Amaso agamalala lwebisike kisoka. Soma ongero mukaga 17. Amasa agamalala. Katonda achawa amasa agamalala. Proud looks. Tio mtu wabana amala Katonda akola chi. Katonda achawa ulimi ulimba. Mpulidiza rachi sirimba. Jiru waba chagula nyimoge na kama zima nemo nyiga. Kubanga ze Katonda yanga anoko yimba. Katonda achawa sigo muchayi mboru ganda. Katonda achawa mtu ayiwe nga nestari kwa musawi. Katonda achawa ebigere biyangu iwe kukwabele tima. Budirobele